Leero mu Jakaka wuwo tunawulira wadde eddoboozi n'erimu erigamba nti abagwiriddwa ennyumba tugenda bayamba bwe tuti wabula bakoma bukomi eri oziko nze nekyensuubira munda omwo mukyalimu abaana kuba abaana bo baali bangi. Ekizimbe bwe kyagwa yinginiya tetumanyi oba ebintu yalinga abijjawa tetumanyi naffe naye ffe kye twagala kutukolera kkubo tufune amazzi tufune amasannyalaze. Leero mu Jakaka wuwo owulira ekituluma kyekyo kubanga twagendera ku bulwadde ate ne batulyoka bateekako wanawo okuleeta mu tipa z'omusenyu. Owulira nze nyumirwa nga ffe duleiva ne tugumingiriza obugumingiriza buno bwonna bwe tubaddemu. Taxis and borders are being chased from the city. That is not correct. The correct position are that there are reforms which I have articulated. Leero mu Jakaka wuwo Government etuwe empapula etuwereko n'omusomesa at least buli nyumba basomesa bangi. Ffe twagala kawunga si mpapula, ekitundu ky'ekazu tekinnafunira ddala kawunga. Gano n'amalala ge tuleese mu Jakaka wuwo. Omulimu gwa Old Taxi Park enkadde twagala kugukolera mu myezi 3. Tujja kuba tukola emisana n'ekiro.